sija kufuka kasobeza nga kutu tekunywa taba nekumala kuleta ebifetete oba okufuka kasobeza ngo muwesi akugamba okufukuta amatale chokana atena iwa mu amazzi no gamba bananga ateke kiki mute mulye yawe mwa amanyi kakati no mbategezako ati 10 lyambisi no butonga bugenda enkuba bwetonya ne banamunye banaba mu bitaba kakati no musempogo no lwalo temwetungidde lugo ku lubuto wabula oluyiya lubalondedde embazzi tegeeza nti muli ba mukisa kati kubanga mugenda kumanya kuli ensonga nga omubaluzi yenze yukira awuliriza omubaluzi amatatabagajjako ebikalu nze musisi bosa Geoffrey munamusiro nkonge ya mvule nantagwira kyeyakimu kiwoowo olumunyo gwavu atalina mazitali ya sava omwana wabambeja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja olulimi oluganda olwaleero ndi wano mu kiyondo kino kiyondo wanawonawona kiri wano kingi nnyo ekiyondo kino newolaba bakituuma ekiyondo kikozesebwa kuyonda oyinza okugamba nti kuyonda kwa ngeri ki kuno mu lulimi olwedde ennyo okuyonda kyakozesebwanga okutegeeza okuyunga kwe bayitanga okuyonda edde ennyo n'olwekyo kino kyewala bakiyita ekiyondo kino kikozesebwa mu kuyunga amagumba agamenyese otegedde muganda wange seruganda oba naŋŋanda ali eyo mwanyinaze senga maama kojja taata mwena munnange kino bakikozesa kuyonda oba okuyunga edda bakuyitanga kuyonda badiranga ekikola kino bajjako kimu kino bwekiti ne bakiteeka mu kyoto oyinza okukiteekayo nga bwe kiri oba n'okiteeka mu kalagala kato ak'omubumbu oba olubabi oba olulagala oluwombo olwakeeyanjuluza n'okiteeka mu kyoto ne kibuguyala bulungi n'okijjayo jikira kiba kiyidde bulungi kiba kirimu amazzi n'okikunyakunya n'oteeka awo awamenyese nga bw'oyonda mpola kibayite ekiyondo kino kya mugaso nnyo n'olwekyo temukigayaalirira mukisimbeko ate n'ekirala kino kivumula enkalamata bajjajjaffe baakigayanga linga bw'awulira ng'enkalamata emuli bubi talina n'amazzi gakunywa ng'ali oba nga mu nnimiro ng'eyo nga asobola okugaayako ku kino kyekino ekiyondo kivumula enkalamata kino emukizannyisa ekiyondo kikulu nnyo nga bw'okiraba ndowooza nti okitegedde bulungi era okyetegereza ekiyondo kirala kinaaba amasanda abakyala bakikozesa okunaaba amasanda bwe bava mu ggwaata ngakikwata ngakikunyakunya bwati amasanda ngaganaaba kino kibeera n'amazzi mangi kinaaba amasanda bawatukudde dda kakati bigwerera kutale nze kanneeyongereyo ekiyondo ky'omukiyiza era mukitegedde kambaagalize emikisa gya ddunda mubeere mbadde kabuga ku kamera.